Bwe baali omulalu eddoboozi ne bamubanga ne bagamba temugenda kuva ku muze guno. Nze bannange sisobola, nze sikyalina bulamu, obulamu buggwawo. Wulira bwawunyiriza. Baalina ekinnya ng'ekinnya wansi kirimu amafumu. Beerya bo bennyini nnyini nnyini ng'oli amugoba mulamu. Owe ndeka ndeka nawe nze yenze nti gwani nze sikulaba. Ku MR Life oba ku Metani Bongo Life kwe tuli n'olwaleero, era kwe tuba bulijjo on your number channel kwe tuli kwe tukomeddewo, era nno ffe kuffe tugamba weewaawo Mukama weebale olw'obulamu bw'otuwadde, weebale olwa following gy'otuwadde, weebale olwa likes z'otuwadde, sharings n'ebirala. Era tusuubira ntuyita emabega microphone eno tulikyusa amawanga, tuli batuuka kuba likyuka ne waggulu wa byonna tulikyusa ensi yaffe. Tuli mu kaseera kwakuzayo abaana ku masomero Rabongo Charity Foundation, abaana tulina 15 wadde nga tuli abaana 100. 15 abo be tugenda okuza ku ssomero eno ttaamu. Twetaaga 4.5 million. Twetaaga ebitabo, pen, set, rubber n'ebirala, toilet paper n'olweyo. Bw'alina konna k'oyina osobola otukwatirako. N'ogamba nti nedda buli kaana kawa emitwalo 30, nina 1000, nina 1,000, nina 2,000, nina 3,000, nina 20,000, nina 5,000, kyonna. Osobola ogamba nti nedda nze akaana nkasobola, kaana kamu kankakwatireko kadde ku ssomero. Nze nkirabyeko nga kikola era ekisa nkirabye nga kiyita mu mikono gy'abo abatodde ensigo paka ku mitima gyabwe. Katonda agenda kubulesinga buli bw'otoola, naddala n'owo omwana omuto oyo. Katonda akubulesinga kiralu kubanga ddala ddala oba oweeredde ddala ye. Tukwatireko ekimu kye eky'ekkumi ekyensi osobola okisiga mu bwana buno. Obwana tubudya ku nguudo n'ebifo ebirala ne tubukuŋŋaanyiza wano. Famire yaffe nene ekitenkanika bw'obusobozesa okusoma oba obuyambyeko okumanya Katonda, kubanga bunaamutegeera butya tumanyi kusoma biwandiiko. Ekayiga nti aa kino kyogera bweki, kino kyogera bweki, busobola okujulira Katonda waffe, okusaasaanya enjiri ye n'okukuumira ekigambo kye awo wekiri nga tekiyuzibwayuzibwa. Weewaawo nkomyewo, amannya bampita Metani Bongo Barry Massam. Nkomyewo ne IG coordinator. Makindye coordinator. Yes. Makindye coordinator kati bakyogera batya ekyo? Coordinator anti-corruption Makindye division. Coordinator anti-corruption Makindye division. Anti-terrorist. Aha. Ate nti yaiso wontu tembya bomu. Nze ntegulula bomu. Nati badengezaako bibalance nga terrorist anti-corruption. Anti-corruption abalwanyisa enguzi mu ggwanga. Kati abalwanyisa siriimu babayita batya? Anti-HIV. Anti-AIDS. Anti-AIDS. Naye kati siriimu. Why? Abalwanyisa siasa obulimba. Siasa obulimba. Obulimba. Ate obulimba butya kukyotegeeza. Naye kali kabinika ngamba abalwanyisa obulimba baba anti ki? Oba anti-raaya. Naye kati obulimba butya sikutegeera. Olinga ali alwanyisa bulimba. Sina kutegeera bulungi paka kati. Obulimba genda kulwanyisa baani abalimba, baani abalimba. Ati nga bwe tugambye AIDS, corruption, terrorism n'obulimba. Anti-raaya tebaliiyo. Anti-raaya tebaliiyo. Abalimba bakyetwala nga bo. Tebalina abakugira. Bwakugwako akusogola ebigambo byo naddayo neyewaana. Omuntu omulimba ofunamu ki? Olaba abantu nga bakwata omulimu gw'okulimba nga banyumirwa nga balimba. Ago omye namulimbye kata mutte. Ebintu by'okulimba sibyagala. Ate tobimanyidde ddala, tobimanyi. Sibimanyi nze. Nze nkwagalako ekyo. Era ngezaako okuggyayo ensonga nga bakola ki? Abantu beeyanjulire. Nsaba okubeeyanjulira kusaba busabi. Amannya agange nze Gabinika. Nawe olina kampuni gy'olanga etunda ebyomunju. Kampuni? Kampuni eyo tetunda bya munju. Interior biba byaki? Interior. Interior. Interior bagiyita weeri awo kampuni. Aye kati eyo ebyomunju byetunda, etunda carpets. Jayo gisomeka awo abantu bagimanyi. Curtain. Curtain. Ebyo ebyokwewunda, Bitambaala, Sophie bagita Sophie Interior World. Masuuka, pillow. Ezo pillow ennungi. Babeerawa? Basangibwa nno mu kibuga awo olaba. Side ki? Mu kibuga ebisigadde era byonna essimu zibaako, babasobola bakubirako ba Sophie Interior World ne babaguza kateni ennungi, kateni za gold. Kati ogenza okukyala kateni ekkango, olabye kateni ng'ogugumuka. Kateni bangambye bane kateni nga bagikola batya? Abantu baba ne kateni eyo. Kateni ekaddiye. Tokaa lino ssabo. Gwe beekwata ojja kulaba. N'ogula essuuka, n'ogyebakamu, n'obanga ebase mu nkoko nyi. Omaze. Gwe kola bukozi ekyo. Sophie Interior. Sophie. Bajja kusolovinga ebyo. Ba Sophie bali mu kibuga awo tebazannya. Ebintu bya kateni bazitunda. Kapeti, kateni, pillow. Kugamba byonna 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 ebyokwewunda eby'omu nnyumba. Buno buno obubateekako buno kateni buno obwagundi obwo, obusala obwo. Babi tebazannya, tebabizannyira. Omukwano gwange yaŋŋamba nti yagendako mu nju ya Kyaliwo okukyala, ate bwe yajjamu engatto yavaayo awunya ebigere mbu kateni yali mbi, mu kapeti yali mbi. Oba baagira, kapeti zibaayo eyo. Kati nga ebemberera yenna bw'eti. Kakati mu Sophie tebiriiyo. Tebiriiyo. Kakapeti osobola n'okeebakako n'okaliira nako akakapeti. Nga keeko. Toyera. Kateni ziri ezimalayo madirisa nnyumba zonna. 8 ku 8, 6 ku 6. Ate nno osobola n'obbatendalinga. Teki. Osobola obbatendalinga n'ogamba nze ennyumba yonna. Bisenge eddiiro biki? N'okwata ennyumba yonna ne bagyekwata. Essimu service delivery bazikola gwe basanze wonna nga bo bakola ki? Bakutuusa Uganda yonna. Essimu Lushere Kitugumu mbiro mbiro bonna batuukawo tebana batuuka mu ggwanga lino. Be ba Sophie Interior World. CEO Sophie. CEO Sophie. Tumireko. Sophie tukutumiddeko nnyo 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 nnyo. Webale MR Live. Webale kutwagala. Webale kuleetera abantu kapeti. Enjoyofu. Bana nti kati waliwo yatuusiza okuva e China, e Italy, Smart Germany, ne Venezuela. Venezuela gyo bavayo ebintu ebirungi. Yakakomawo. Kati nazijja Venezuela. Bazungu. Yakakoma wanti yakadda. Ennyonyi emuwa. Kati bawe ennamba 075 basoma 0758 95 54 84. Giddemu. Mu Luganda 0758 95 tandika noti. Noti 758 95 54 84. Sophie Interior World. Ako nno kazungu. Bamigoyiza oluzungu. Oluzungu ndumanyi. Abantu beyanjulire. Nza butaluyiga. Weza bulimu abasoma. Bamulya. Ate nabadde gamba ng'owakana. Omuntu akaawa. Nga tunalya mulalu. Tikitegeera. Gabiriko oli musezi. Ate ndi musezi. Wabafunira wategeera otya? Kyona akaawo takaawo. Omulalu ayita mu bingi. Gwe yakuŋŋa muwogo bakubawo takaawa. Teeza omuntu omulalu bwe bamulya aba akaawa. Omulalu? Birina okubanga bikabiniko birinako gundi obujulizi. Muganda wange. Anti wulira. Kati ffe mu kyalo ewaffe wuliriza. Mu kyalo ewaffe waliwo famire yali omulalu. Sijja asanguza. Naye muganda wange ekyali anti gambye balyanga abantu. Gwe balyanga abantu ojja kubuuza Jimmy Mulo ajja kukubuulira. Muganda wange bali abantu balaba. Kaakati nkujjira. Famire etuuka. Yalindi. Ekyo nga nekitutteko ebbanga. Ng'ekikwatagana n'akantu ako, kuzannya n'akwagala. Ki? Osagira bintu byakulya byantu byoga akantu ako. Akanyama. Gambe ennyama. Ennyama, ennyama. Tebali abantu nti akanyama. Yakusikiriza abantu agakulya. Ate bali okusikiriza kutya. Ngenze kweyita akanyama ka muntu. Leka naawe. Kati ekikusikirizaako. Kitambo. Gambo. Anti kye nkugambye. Ekyenyama kisazeemu gawe kikwatagana n'ekitambo waaki. Ekikwatagana n'ekitambo. Ogutambo kika kiyongero kibijjiseemu. Wayi bayinza okubeera eno bankyawa. Jamirika muntu ali omuntu omwagaza akyabadde ajja kukulya. Sina kyemwagaza, sina kyemwagaza. Kaakati batuuka batabuka ekyalo kitabuka. Ekyalo bwe kyatabuka ne bagamba bambi kebekole ki kebeekomeko. Balidde nnyo. Balidde nnyo. Bamatidde. Nga bakubako oluyaga. Tekuddamu kulya ba. Balinda baana bwana kukula. Baddemu balye. Baka baali aba. Nga ne wajja n'oba tebakombako. Hey. Ate okumanya bakyawa, bakyawa nnyama yonna. Nkoko nkoko. Saagala saagala. Saagala saagala. Tawaye kano eno mbuzi ogirabidde ddala yiino. Iyo baagiro bagisaze. Tetwagala bitusikiriza okuddayo. Saagala, Kaakati muganda wange omanyi kyabatuukako? Ate nze naliyo. Batuuka. Batuuka. Babagamba chairman abayita batudde musayininge tumaliriza teri kuddamu nti mubitadde twabita nti kale. Kati waliwo omwana omu. N'agamba ne banne kantu kakola ki? Tekaviikako. Banne kubanga kuva ku kyennyanja. Akyagala nnyo. Kyennyanja ekikalu akisiike. Nsinga kwagala kibisi. Kikalu nkirya nga kisiike. Tekiviikako. Kiri kawunga. Okyagala nnyo kawunga. Akaceere. Banna. Bano Masaka baagala ttooke. Lwaki okyagalya ku ttooke? Nagalya nnyo. Gabanga gengera. Tugende mu maaso. Kaakati munnange nga bagamba twakita. Omuvubuka omu ng'agamba nze sikola ki? Nzikita. Nedda wa famire nsijja kukita. Saaliyo nga musayininga ebintu byammwe. Agaanye ndagaano saaziriimu. Muntegeerera. Nze sisobola vvaawo awo. Akwata ekkubo, agenda ku kkubo, ataayiza ku kkubo. Abalamu abataayiza badduka. Abalamu abataayiza badduka teyabimanyiire byadduka dduka. Balegendale baakita. Entuula baazisuula dda mu kinnya. Agamba nze ndi omu ku abo nze sikikola. Munnange ng'asanga mulalu. Omulalu ali ku kkubo. Yeepamira pamira. Yeeyonoonera. Yeeyonoonera. Ngwira kukozesa abantu emmere. Ate mmere ki? Bali abo bali mu kulya. Tukoze mu lunch. Yeeyonoonera. Yeeyonoonera. Muganda wange bannange omanyi omulalu wabeera. Yekoze buli kimu engoye ezo yaziteeka ku n'atambula. Bitambi. Muti gw'enjaga agukumira eno. Gwasaba nga gufuluma. Tokimanyi naawe omulalu yakola ky'ayagala. Mmere abironda wali. Wabuze ekigatta. Kapyata. Ekita Sophie. Sophie ntiriya. Ebyo naye abitunda. Sophie buli kimu akitunda ekyokwewunda kyonna. Kikwatagane. Kaakati munnaayi. Abasajja banyinyitidde, omusajja anyinyitidde. Akwata mulalu. Amubuzaabuza. N'empitambi ye. Ng'eyepamira n'okwepamira. Agambye nga yeeyonoonedde anti kinsimattuka. Tukwata omumwa nga kivaayo kizzeeyo fulumya ekituufu. Bwe mba nga mpumbako. Munnaaye amubuzaabuzizza. Jangu tugende amubuzaabuzizza. Ng'akwata kubo ng'akola ki? Ng'agenda. Muganda wange nga batuukayo nga babagamba bamugamba waka muzzeeyo. Muzzeeyo. Amukute ku mukono omulalu ajja asekaaseka. Omulalu ajja asekaaseka. Yeesekera. Lese mu nnyama. Kumbe lese mu nnyama. Atuuka ewaka. Nze bannange sisobola, nze sikyalina bulamu, obulamu buggwawo. Wulira. Bwawunyiriza. Ne bamugamba omanyi ogenda muzzaayo. Bakyankalanye awo bakyankalanye nti nze omu nedda. Omusajja ng'abasinza amaanyi ali muvubuka banenjasa biggu. Amuluma. Tebazannya. Muluma. Nga mutugirako bw'ati. Awuli akawo kafuuta sisobole. Taata yali atandise okulaakula. Nga mutwala maanyi amugaa tugende onaabeko. Gagenda wali nga bamuyira kazzi bamutukuza bulungi. Bakawo omulalu. Bamukuba akawo awunya bulungi. Ye n'alowooza bamujja mu ki? Mu bulalu. Kumbe oli nga bw'oyozaayoza engege eyo ogiggyeko ebikalapwa. Saayisaayi. Yoyoose. Munnaaye ng'omulalu atandika kwewaana omuwadde ekyemisana. Taliya tagenda atyo njala. Balina ekinnya ng'ekinnya wansi kirimu amafumu. Bugembe kyeyimbako pasita. Abo ono tawulirako abaali omutembeeyi. Tumwokye tumwokye taata kyalimu akalamu. Tawulirangako. Tumwokye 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 nedda kyalimu akalamu. Emiti nga gikaaba. Towawulira tekimanyi. Tolanga abaali omutembeeyi. Kati munnange ekinnya wansi omulala atudde waggulu bakizimba ne balako emikeeka waggulu. Omulala atudde awo atudde ali waggulu ali kamere kaalya. Bamwozeza switch abakantu ke bakoonangako era baali bakiteeka kale bwerebwe nga kamasu. Kamasu waggulu ali amafumu gakoze gati wansi wansi gakoze gati ate amafumu gedda si byakaakati bino bakola cwi cwi. Sinakulira mu kyalo nawe nze nga nsala bakufu. Ali muyizi ate nali muyizi munnange egundi ngeteguka bwe vu ku mutima buli wamu gaba mangi gali mangi weganenga wona ino towona liri omulala nnyabo omulala ng'alajanira wansi abikako mukeka nga taata jaga kyemukoze ki kyemukoze taata bambi yandi yali yabivaamu ne muna akasaayi kagize kaffe kye sisobola kukikola ki kyemukoze kale tugire ogusemba naye kutukoma nti taata nsonyiwa ne muna ekibadde sikyebeera appetite kangira ogusemba muganda wange famire ng'erya mulalu bamukalirira oli akutte kutu ono akutte mimwa omulalu akaawa obusajja nabo babulya ate naawe ofi Allah muntu ki ekisinga okukola simanyi kibumba ati nze sirina yogera ku kibumba gweokimanyi nomala nze nakwatako ente okugulu so ogikwata amanyi bagenda kutema abantu abo bamanyi ojja kajjamu ako owedde kaakati okugulu nze nakwatako ente okugulu ane bagenda kute bannange wamma bagamba okugulu okugulu n'okugulu nga bagisala ati bagenda kugatta emoosi zo nga nnya zinagatako ente nekaabamu bagenda kugatta etabizo zokukola nga nnya bajjemu aka nabagamba dda Seresi yakwata ente nembwa kaakati munnaaye okugulu n'okugulu kabuuyi ekyo ekibumba n'omala odduka nakyo mu bbaagiro wakasiza nti abakinjaji bazibu todda mu bbaagiro kaakati kali akantu k'ogambye obusajja ayeye busajja era obusajja ayogera ebigambo ku busajja bwange nkokonkulu sookulya nkonkulu ya nnyinimu ku basezi obusajja buba bwa nnyinimu nkokonkulu toyogera gamba muntu nkulu muntu nkulu aba wa nnyinimu meketanga karoti ate akokola tekajja era balya kabisibisi gabirika oba ate nedda kubanga experience ng'ogiyina nnyo ate ku gundi balya kabisibisi ako tekajja information bagijja tomanyi ne bw'ogwa mu nnyonyi ako ke kasigalawo ogwako mu nnyonyi nalina eyagibwa mu nnyonyi nga mumanyi ani ani bw'ali awo mukwano gwange nekasigalawo tekabula kati mukwano kekasemba bwe bookya omuntu ki ekisembayo okujja mutwe nga bakubye omubbi n'amwokya mutwe busajja obwo tebujja ate sikimanyi taba nnono bwe bookya omuntu we busembayo n'asiirira naggwawo busigala bwesimbyewo era babadde bamukutte na mukamusajja nga badde asituse bw'ati nga bwe bamwokya bwe kasigala era bwe baba bamukutte na mukamusajja ng'abadde ebiyita ekiro ng'abadde ali bw'ati emiggo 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 ne bamwokya nga bwe bamwokyezako kasigala kati eno najja yonna tekakola ki tekajja kaakati tekafuka kisiriza tebakulimba naye gabinika wannange olina lisaaki boyi tekajja tekalina mubiriko gwezaaki bakutayirira kimanyi kati ojja kugamba andeka tonjogeza basajja bali baba bansibe wina omuyina gwe batatugamba Bali manyi bya ddiini. Mubagamba nga nkomyewo ndeka. Tonafuna lo? Ero sinagifuna. Pozi omulwanyizi w'enguzi. Ate yakunyingiza. Wali omutujju anti-terrorism, omulimba anti-liarism. Anti-liarism ati sibo ki kyotegeeza? Ngadde mba tuba twajjukanya mu bigawedda bye twogera wali. Kati kajja akasajja. Tekajja. Akasajja tekajja. Kaakati kakyuma. Omulalu watema mulalu. Okutema omulalu. Omulalu kalulwe. Nsikitegedde. Omanyi akalulwe? Akagenda nga mu nkoko nga tujoza ne kagaana. Akalulwe kakaawa. Kati ng'omulalu kalulwe. Omulalu n'abaleme gwe muganda nkutera ennyama ku ssowaani naye neegaana. Maki kitegeeza? Omulalu baali bamukolako eddagala. Bwe baali omulalu eddoboozi ne bamubanga ne bagamba temugenda kuva ku muze guno. Mwoyo mutukuvu yabanyigira. Oba mulalu oba muzimu gwa mulalu nze naawe. Mugenda kulya paka. Paka. Njala okutegeeza bw'oba waliwo ennyo waleka waliwo abaana nga babiri mu famire ennamba. Beerya. Laba wakati lwaki osuna bye ngenda okugamba. Sonyiwa kankizeeyo sinnakigamba. Beerya. Okitegedde otya? Omu ku omu. Taito. Abantu baginoonya. Taito yaki? Ya interview. Waliwo ngamba ya firimu gye walaba. Si firimu. Ate so gamba ya firimu. Mekanikira Bongo Live kwe balina okugenda. Taito. Taito etya? Eya interview eno. Abantu baginoonyeeko eyo. Omulalu akaawa. Baali omulalu n'abakaayira. Njogerere oba sinjogerere? Nze nji mba ebintu bye bituufu gw'oli muzannyi. Omanyi okumanya nti embeera gy'eri. Annange. Muganda wange omulalu kati nkulayira famire batandika okwerya omu ku omu. Batandikirawo wennyini. Bo bennyini nnyini nga mwevaamu oli n'agenda n'aloopa n'agamba aba famire bannange twali omuntu wammwe naye muli ku ki? Omulalu wabali bamuteeka babali bali bamuteeka mu byewaabwe nga omulalu waabwe alina baleeteranga ssente nze naawe. Naye omulalu yafuuka omulalu. Beeridde oli alumyeko munne emimwa. Maama nnyabo. Oli alumyeko munne ennyindo. Bali babeegendereza nnyo ne kuno kyabatabukako. Abantu abali abantu obalaba. Bali abantu. Naye bw'amala okulya gwe okimanyi n'amagumba nkulayira ne keesokodde mu linnyo akazza mu kaveera. Nakola ati? Nazza bannange n'oleka bulesi kagumba wabweru. Nze okukakasa. Babizza mu ntaana eri. Bw'amala okulya n'agira bulungi ne kano nga kajjayo nga kasuula mu kaveera nga katwala. Nga baziika bakola. Nga bazzaayo. Toleka kagumba mabega. Oyagala kusitula sisi. Balenga okwerya. Beeruma. Beerya bo bennyini nnyini nnyini ng'oli amugoba mulamu. Owa ndeka ndeka nawe nze yenze nti gwani nze sikulaba. Ebyenda babirya. Leka naawe kikyoyogerako. Tosobola okuleka akataago. Gwe okimanyi nti akataago k'omuntu kakula. Bali simanyi. Mu muntu ekintu ekirimu ekikula kataago. Kakula buli kadde. Akataago bwe kalwala bakasalamu. Ne kaddamu ne kakula. Kamera. Koza kola mulimu akataago. Naye ekibumba ne kirwala bakikutula mu kutu tofa bufi. Naye akataago bakasalamu kaddamu ne kamera. Kakola mulimu ki? Akataago kasengejja. Yamukubye engumi mu kataago. Kasengejja. Kati basooka kugira nga kutaddemu akaveera. Kati kali ne kajjira muli bwe kati ne kamerera muli n'amala ne kagira akajjayo akaveera akataago ne kasimbula. Batandika okwerya. Abasezi bambi. Efamire ensaasira baaki. Ekyalo kiggwawo. Naye nga baali bamaze. Omwana agamba nze nze mirembe sikola ki? Sigiina. Naddamu n'asitula. Omufu yabakaayira. Sibula abantu. Baayagala okulyako simbwa. Namwogedde erinnya. Naye si kibi. Kasa tebategedde simbwa ki. Baayagala okulya simbwa. Naye waliwo nno kooki simbwa tetugamba oyo. Simbwa John. Sigamba coach anti badde nyino banyonyola. Bajja gome coach bantu bayinza okukusibira awo. Bayagala okulya Simbwa. Simbwa ne Simbwa yali addu kati Simbwa ye muddusi. Alabika yali asinga ndoza ku kyalo. Asinga njobe. Simbwa ani oli wa principal? Laba ggwe oli Simbwa ddu. Oli wa principal gw'omumanyi. Simbwa yagoba empeewo emirundi 10 bw'agita. Bw'agita. Ninawo menya nnyo tosaasula kudduka. Genda ddayo. N'agiddamu. N'agikwata. Yali alina kitambo kya kugoba kumala budde ng'agoba. Kati Simbwa kati ffe twali bukyali buto. Simbwa atuuka atuyita nga twagala nnyo nnyo bino kwata nja kusula waggulu nja kusula wansi ntuwa n'olwembwa oyo nayo olina okugoba bajja kuwayo kakaruuyi kwata ugikwata yiyo kyo nga bitunyumira. Kati ffe twali buyanga kati nga Simbwa atukwata n'atuteeka mu muti wano n'akwata machati n'amuteeka mu muti gweri eri waggulu eri masajja n'akwata omulala n'amussa mu gweri kati emiti nga tuli mu bbanga bwe tutife kamera. Simbwa nadda wansi. Mwakalaba nkatya. Akasaka. Anti ffe obeera noba oti ku muti n'ogamba kaakali kambuzi ali kugwa machati. Jjukira oli waggulu eddoboozi likola ki? Omanyi nti abaana bato baleekaana eddoboozi lituuka wala. Kaakali ekikumi. Kati ye Simbwa olumugamba kaakali ng'akyuka ng'alinga Terminator. Olumugamba kaakali ng'akyuka. Olumu nga twalinga n'omuzannyisaamu. Kaakali eno kumbe si gye kali n'alumba nga takoowa alinga kifugi. Kati Simbwa atuuka atussa waggulu. Tutandika ne Lule, twali ne Lule yaliko omuvuka mita Lule. Simbwa mu kutussa waggulu muganda wange mugamba kaakali kakkiridde. Simbwa n'alyoka akkirira. Simbwa emisinde Simbwa nonno mwayita kisa muli amaggwa tegamanyi ga busaana. Anti Simbwa gamufumitanga amaggwa n'agira kanfumise n'addamu. Naye gwe ligwa ettovu likwatako gwe n'osigala. Lifumita? Kati ate olwo akasaana. Akasaana wakatya buti. Akasaana kafumita mupiira gwa mmotoka oddaawo. Kati omuntu Simbwa nze lyanfumita wano ne limmenyekeramu. Zikyalimu nakati. Nalijjamu naye bankwatanga 10. Gamba baali kujjamu ate goba walijjamu. Bankwatanga 10 nali ŋŋaanye. Ne bali kujjamu. Mukono gutandika okukola guti. Ne bali kujjamu. Ne bankwatanga 10. Kaakati Simbwa atuuka agisemberera bw'ati. Atandika ogigamba nawe tomalaamu maanyi baako kyoyenda gaako. Empeewo n'esimbula. Omanyi Oluganda. Sijje Muganda Masaka waffe. Anti empeewo. Era nsonyi omwogera erinnya. Empeewo zimanyi nazo olulimi. Empeewo? Anti akagamba dduka. Empeewo anti zimaze emizi ayogera n'ebisolo. Emizi ayogera n'ebisolo. Gwe tomalira budde. Jangu mutula. Yingira nako ne kadduka. Kaakati Simbwa atuuka agisembedde batagikutte bw'ati. Ye omusajja yali ajoga. Jjukira bano abadduka badduka bayennemeredde n'akuba ndatti. Bano abagoba bukamuje n'akuba ndatti butulume. Ye Simbwa ng'adduka kugulu. Kati agikwata okugulu agigamba naawe omalamu amaanyi. Agiyisaawo kuno bw'ati. Jjukira empeewo ekabanga mbuzi. Empeewo ekabanga mbuzi. Agiyisizaako bw'ati agigamba kale sooka owummulemu. Kyokka agiyigga kugirya. Naye agirabirira. Yalina omutima omulungi. Yali mukatuliki mutuufu. Yali musajja muntu mulamu. Naye mu buntu gyali Simbwa. Gyali musajja gyali yakola na mu library. Atunda bitabo. Amaanyi omutima gakkeewa. Yali muddusi wa kyalo. Kaakati Simbwa addamu agigamba addamu ogende. Nkugobemu. Agita. Tuzannyemu. Addamu agita. Agikwata ku nkoggo. Manyi nkoggo nzibu. Nkoggo tesaaga. Buli kisolo. Aginyiga kati oba ng'apika. Neddamu n'esumulula. N'agirekawo distance kuva wano nawali. Genda. Giddemu, ekisolo bakiyita batya erinnya? Empeewo. Aha. Ate empeewo, empeewo edi, empeewo, empeewo, empeewo banange kaka. Ih, ate kati futandika okugamba ye ate babadde kabadde awo nga tebukalabika, ate kati kaakano kumbe babadde bali mu kuttaanya nsonga. Empeewo eddamu, simba addamu akkirira, yagigwa emirundi 10. Namaliza agikutte. Bwagikwata bwagita, bwagikwata bwagita. Temwakoowa? Eh, bagenda ogira nga mafumira. Kyeki? Ng'emusayi gwetuzze, emisinde gyali mingi. Sibula abantu. Eh, batulaba bannange. Bagambe Eh, bugambi mweraba. Tonzikiriza kuba Ah, ah, eh, toyogera nnyo, bagaye omweraba. Bannange mweraba.